bano kutuko kusimba ebimotoka byabwe mu kkubo balumiriza bakola ku minzaani ezipima emmotoka emubende okubasumbuwanga nga babagamba nti ebintu bye batisse bisusa obuzito bwe balina okutikka. Emmotoka zino leveni yatulagira tutandika okutikka kapasite yaki yamotoka ffe twatutikka mu leveniyu era batuggyako kaadi yaki yamotoka nibakutikka okumanya obuzito bwaine bakutikka kapasite yaki ya motoka ya tiki se denyini lebo tuluka wano nibakugamba nti ate akisoloki tezibalansi bagamba nti baba gye batikkira ng'obuzito bwebwo kyokka bagenda okutuuka ku minzaani ya wano nga babalagira okubitikkula olw'obuzito obususse eri gye tupimire eri gye tupimire eri mu kampuni gye tutikka batikka ebintu nga babitikkidde ku lebo bobana minzaani yaabwe tubakolaki tubatikkira. Kati bagala ekitongole ki Uganda National Roads Authority kibasomesa engeri gye kyagala batikkemu ebintu naddala sementi. Tetibagala okumanya tujja okutukwata batuyigirize baterewo omusomo wangano ku minzaani tuwange bujanga emotoka kitike ngaki booti nasomesanga ddureeva buli ayijangano nga musomesa era ba bonna abali awo senga obabuuza nti n'omusajja oyo yali abasomesezaako. Baddureeva abamu balumiriza abakola ku minzaani eno nga babalyako ensimbi kyokka kinakulira minzaani eno Sharifu Kasula akisambazze era n'ategeeza nti babasiiga nziro. Ezo zonna emmotoka tezirina ssente eziri awo ye n'etali supermarket kasente kaaki. Oluvannyuma poliisi yazze n'ewooyawooya baddureeva era ne bajjawo ebimotoka byabwe.